Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakat. Juma Karim. Little tradition de Sheikh Nasiruddin. Again, after semester, Kuma Olim. Little of a citizen to Rakutan, to Jabai Tilangayo Sheikh, our semester, Abadio Wemoyo. To me, I'll be subscribing up to YouTube channel, Fenny, Dr. Jacob Fumuzat, and of liking and of sharing it in my new geno. A year you abata Yamuksa, to give for Napo. Sheikh Tins, you have to have some link more of my time. Alhamdulillah rabbil alamin wala aqibata lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa ala azwajihi ummahatul mu'minin wa kullu man ihtada bihudahu ila yawmiddin amma ba'du amashina ma billahi tabaraka wa ta'ala خالقنا وخالق كل شيء ومليك الله سبحانه وتعالى متنزه وفي الله يرو متنزه وبلشين تشمنا يشيلك الدنيا الله سبحانه وتعالى خلقنا يشتون الله سبحانه وتعالى يشوف نفس الكيزة وجعلنا مخلفين في الأرض الله تبارك وتعالى نفسك في الدنيا نبي رانغ الله سبحانه وتعالى روكم أنت يمفوزي وفي الله سبحانه وتعالى يأمر الله تبارك وتعالى على جيدة Rawa kadhalika yanha na wetu ya gana cheza tuli wakati muufuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya tulagira ya tugana Allah tabarak wa ta'ala tumweba za tabarak wa ta'ala ya wemi njibia shafu wa dhu tumi saba tabarak wa ta'ala tira bitukumi ya na inechu unji cha ina mugi ingira bituni ya ina cha tuse kumbi lawe bilu unji wabula mburu unji wa ina wabasa niteza wakunye tuga mati alhamdulillahi Rabbil alamin chigamba alhamdulillahi rabbil alamin fahadha kalimatu shukru chigamba cha kwebaza ate yatugamba ati wala in shakartum we muna neba zanze Allah tabarak wa taala azidannakum ninakubira ngambongera so tugamba ati alhamdulillahi rabbil alamin leku misiba jonaje tufunye tugamba ati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wa fi dua ka bantu babwe aba ine mizigo ne bafunye mu fasabiru njamitu ila kumintiza basenti binavyo bizira kwa Allah Subhanahu wa ta'ala Amanya Nasiruddin Albani wa Mbuga Biithinillah subhanahu wa ta'ala Niba zanti Ndikuma asuga mbiithinillah Insha Allah mkizeti Nira kulanga tushi ya ringa biithinillah Mkudumu kumachaga mbibaraka wa ta'ala Mkasira kano Nima makurutum biithinillah subhanahu wa ta'ala Sati baraka wa ta'ala Biringa Atika mbulunji Allahumma Amin Rabbi shirahli sadri wa yasirli amri Waqlu lukulatan min lisani Yafqahu qawli Ama tenda majlis zati baraka wa ta'ala Natira tunde zati misalasuk Sina kumbaka Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Mukizel biithi njama kasira kana kafunda Muda chikiz tali nini insha Allah Tuna kukira kuchiga mbo yeshi itiwa Ololimi Al-lisan Ololimi Abaddu wa balunji Lama khulakana Allah subhanahu wa ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala ya tutunda Nga wakama anti Fi ahsani taqwim Yatuna mjifana nyetisingo kubanga chirunji Allah tabaraka wa ta'ala mimu kubiyungu vya tuwa Tutu ulati tuliba juhu Ya tuwa chibaita al-lisan Orulimi Orulimi onishiba angachiri mimu kubiyungu vya juzo mwana adamu Obujubu Obujubuwe Naba tabaraka wa ta'ala ya muwa orulimi Al-lisan Orulimuru wa ina Orulimi Wabala tabaraka wa ta'ala naba mkuanga atutekeza na ganti Bulicho nechi tuliku mubili Atabara kwa ta'ala gina kuhi langa atubuza ako Ilambi ya gino kufanga atubuza ako Atabara kwa ta'ala muhimu Mbaka Muhammad sallama Biyajayu na agama atabara kwa ta'ala gina kufanga atubuza ako Bulimutuye nabire ala ilmi Angachimani obabire awe ya kucho Chigame chitiwa olimi Chukula mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Unakulu muso habiyu njariri Yajya nambuzanti ya Rasulallah Ausili Bako chumbuli lako Bera ngu namira Bako chungame chikino kumanga chintaso kubira musinga Ndibu nonji Namu gamba anti Ihfadu Bera ngu kuma Ihfadu lisana Bera ngu kumoruchi Okumorulimi Ati okumorulimi Ayuhal ahiba Min akhlaqi lhamida Chiri muzimu mumpiso mwana adamu Kukama anti mwana murunji Mwana kumi ulimi Mwana tayugira yugira bitagasa Mwana wabayo gilumulaba angaigi Ndizika ubi ayugira فهذا كان من أخلاق صلى الله عليه وسلم. نسبنا عند سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن يزعم أمر يومينات يقوم أقول لمروي كان لا يتكلم من صلى الله عليه وسلم تيجي لهم كجهم كشابا يجد ما تكون من تزاقون صلى الله عليه وسلم. أما أنتوا يا جلانجي بجانبه ومع ذلك أنتوا تمنوا أن كبيرات النبي
nga banyumirwa ebigambo bye sallallahu alayhi wasallam banyumirwa engeri gyayogeramu haifu annahu kana la yakdhibu yali musajja nga mukwogera kwe la yakdhibu talimba wa min afaati lisaani mugamu ku mazambi oba ku nsobi obuzibu olulimi lwe buleeta oba bye tulina nabyo mu nsi yaffe oba mu mbeera gye tuwangaliramu nga biyita ku lulimi ekisooka mulimu alkizbu obulimba mani salima min alkizbu lyom ani asusa obulimba olwaleero abantu balimba nekyonalabako enkyakulimba tunakulimba nekyogenda okubanga okitiga mu dakiika 34 nga layuba etafuddeeyo ne baba nga balifuula nti okulimba terikyali zambi ddene tebakyatya kulimba maadhalika tabaraka wa taala ayati wafiira mpitirivu nga yuhadhiruna atugaana ani lkizbu okulimba ala allah kyatugaana ti wala tutii lmukadhibin muwangale mu dduniya abaddu gye muwangalya naye abalimba temubagonderanga kubanga omuntu omulimba talina kayinja agenda kukuleetera agenda kubanga ayongera kukendeeza kuba nti ne development gyoliko abeera agifeebya talina kimu kyagenda kukuleetera kubanga musajja muki mulimba oba mukyala mulimba kati obulimba kekamu ku mazambi agetika ku lulimi alghiba okugeya abantu bageya abantu bageya nebitabakwatako nebabigeya allah tabaraka wataala kyagamba nti ya ayuha nnaasu injaakum abanga abantu ijetanibu kathira mubeere mu dduniya kuno naye nga mwewaza ekigambo kye bayita kathira min azzanni okulowolereza yandibanga ye gundi gundi eyo gatambudde ne gundi yandibanga wayinza okubaawo kino oyo katandisa okukwatagana nonu bayinza okubanga balina kye baagala okugusa ijetanibu kathira min azzanni allah agamba nti mwewale kye bayita okulowolereza nagamba nti inna bada zanni ismu kubanga ebiseera ebisinga omuntu ng'alowolereza munne ebigenda okuvaamu bibirabisibirungi bafuna mazambi na misango maaso ga tabaraka wataala nagenda maaso nagamba nti wala tajassasu wala yautab badukum bada abaddu temwekettanga tolaba muhammadi afulumya ekirota nekumutambulirako tokettanga munno ekyokubi kyeyagamba yagamba nti wala yautab badukum bada ate abaddu muwangale mu dduniya muno nga temugeyanga bannammwe togeya togeya okumanya kibi yakubirako ekyokulabyaku nagamba nti ayuhibu ahadukum omu muyandiyagadde an yakula lahma akhihi maitan okulya ennyama ya muganda wenga muvu wali yandialinza okukyegomba nekibeera nga ekigambo ekyo allah okukireeta yakikaarana yakifaanaganya nti omuntu okubeera mu dduniya ng'ageya munne olina kyomwogerako omugeya obeera nga ali ennyama ye nga giifa nga mufu noba ngaolya ku nnyama ye kyenkasa nti kuli omu aba kitamwa aye ekigamba nti fakarihtumuuhu ekigambo ekibeera kitamwa asaba ebitiibwa kye bayita okugeya zikiruka akhaaka kwe kuba nti oyogera ku muganda we ekigambo kyonna naye nga kimunyiiza nomwogerako so kyogerako ngaokyogedde min holukihi mukisa ze nomwogerako akisajjako keyisa bwe kati kibi nokimwogerako nga taliiwo oba nokimwogerako min kalaamihi ebigambo byayogera oba afaalihi ebikolwa bye nomwogerako nti yeyisa bwati kasi tokyogera naye nga taliiwo oba ogudde mu kyebayita alghiba okugeya oba omugeyezza omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama kyeyabeera nga atiisa nnyo bakyala be naatiisa nnyo abakyala abakkiriza abali temugeyanga togeyanga era olunaku lumu aba alina mukyala we naabako kyayogera nga akyogera ku munne taliiwo gamukunaku namugamba nti komawo toyinza kubanga yongera ngaogera ku munne kuba kasi tomwogera nga takyagala ngaokakasa nti waliwo kyetutira okugeranakinonewe yandibaddewo nandikyogedde mulinda abiroleko okyogera kuba ona okyogera nga waali ogenda kuba tomugeyeza wabula kasi tomulinda naaba nga taliiwo ogenda kuba okoteki ogenda kuba omugeyeza wa min al athaani ne mazambi amanene agayita ku ennimi zaffe mulimu ekigambo kiitwa atakfiir okukaafuwaza bannaffe takfiir haithu anna al insaanu wakaa fi lharam olwokuba nti omuntu alina ezambi lyaguddemu lya haramu noba nogamba nti okukaafiir omuntu alinako embeera gyayiseemu naaba nga oba mukendevu mubukkiriza bwe nogamba nti mukaafiir wahatha ekyo kinene ekigenda okuba nga kiyingiza abantu omuli omu maaso ga tabaraka wataala la shuuriya nga tebategedde okubanga muhadithi omumbaka muhammadi sala sallama yagamba nti la yarumi ahadan omuntu yenna tayinza kukasuukirira munne oba munjogendala bagamba nti man qaala li akhiihi
omuntu agamba muganda we nti ya kafiri oli mukafiri oba ya fasi oli mumononefu naye nga huwa laisa kadhali nga wagambye kituufu tali ki maaso ga tabaraka wataala kuba obusiraamu la ilaha illallah yetuyingizaamu kasi omuntu agamba nti la ilaha illallah omuntu abeera amaze oyingira mbuki dinul isilaamu kamilun fashamil yajjula fani ya shei shamil etugatta si ya bubiina si ya bubinja nti omuntu agenda kubaivaayo atayogere fengaba gundi abakabiina gundi nawo atadde mbuki mu busiraamu waffe yatulina kubeeramu nga tuli basiraamu tuboyagaliramu tetulina bukunya muntu yenna kati agamba nti omuntu agamba munne nti oli mukafiri naye nga tali bwatyo nabbi yakakasa nti huwa sabakahu yabaamusose buki mubukafiiri kigambo kasito kyogera ku munno lwakuba ayina ezzambi lyaguddemu oba alimbye oba anywedde mwenge agudde mu bwenzi ayina obukendeevu bwafunye mu bukkiriza bwe n'ogamba nti oli mukafiiri kigambo kikakata nibasekamumwogira ebintu ebyo bagwa madiha mugosoma ga mulala oli musimya ga shafi ng'omulala ye yagamba nti ovumira ddala kyovumira ddala la muno n'omugamba mumukafiiri kafiri kigambo ekyo kinene era abantu bakyogera lashoolye tebakiteeka ku magezi oba tebakiteeka ku birowoozo naye kasito kyogera awala wajaba kikakata kibeerawo kigambo kyogedde thani ya shei tarufau ila sama kigenda mu ggulu masuga tabaraka wataala allah kasita kiraba nga kijja alagira bamalayika ne baggalawo emiryango gyeggulu kigambo nekiba nga kituuse masuga tabaraka wataala thumma bada dhalika taudi oba taudi kikomawo kati awo nekidda ku musajja yakyogedde ekida ku musajja yakyogedde ngaokigamba muno banne ogaba muno nti mukafiri kasaba nga si mukafiiri a tabaraka wataala ezambi alikola atya alikola ku ggwe banne tukkirize nti musiraamu a tabaraka wataala akimanyi abaddu tusobya kuba singa abaddu twali mu busiraamu kasi togamba nti la ilaha illa twali kuddamu kusobya lakana abawaabu tauba maghulu emiryango gya tauba oba alla tabaraka wataala yandigiggadde tejandibaddewo nga kasi tomala okugamba nti la ilaha illallah twali byakwenenya sheekh nga kasita oyingira obusiraamu tolina kubanga oddamu kwenenya kubanga tewali kusobya kasita okusobya obudde muki mu aya enetera okunsanyusa nze linsurat fatir allah yagamba thumma awrathna alkitaaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhairat biidhnillah allah mu aya eno yagamba nti oluvannyuma nnasikiza qurani oba nakwasa obusiraamu abantu bano wammanga nabatematema ekisooka bakkasizaako nti yabawa ekitabu kulaani amakulu abamanyi nti indahu maaso ge bakkiriza basiraamu nagamba nti allazina stafaina min ibadina ekyokubiri ate yabasiima allah nalikubatematema nagamba faminhum zalimun linafsihi mulimu abaddu abeeryazamanya emitima gyabwe beeryazamanya bebaliwa mu tafsiri bagamba nti bebaddu nga bo la yakhafuuna zunubu tebatema zambi muhammad mustapha nogunomulama nti musajja anywa omwenge musajja mulimba musajja n'obwenzi mwenzi naye nga ye muhammadi era kasoogera ku busiraamu asobuvayo nalaga nti akolaki kimulumi oyogedde ku busiraamu musiraamu akimanyi nagamba nti faminhum zalimun linafsihi waminhum muqtasid mulimba muqtasid bamuqtasidi babeera abaddu nga bo bakola emirimu emirungi naye imaani yaabwe enafu enafu naye iha dhakarta kasita omujjukiza n'omugamba nti owaayo tonnasaala najjukira omujjukiza kwasi nagamba nezuhi sakoze ki saagisadde akimanyi muki kati awo babeera ba mukotaswidi mukotaswidi omujjukiza ajjukira musajja badde alimba kasita omugamba musiraamu ittaqillah tya allah najjukira allah era omulaba nga akoze atya alinnyeeko oba nakozingamuko muzambi yabadde akoze atya bamukotaswidi abasembayo alla tabaraka watamusaba fenna tuteekemu abo yagamba nti waminhum musaabiqun bilkhairat waliwo naabwe bo nga bali piwa bakola bisinga kasita asaala zuhuri ayagala ne baadiya ziteekeko ne fakuliya ziteekeko kasita siba ramadan ayagala ne sitata mugatteko bamalayo bumazi kakati bonna kyenjagaddemu nti allah bonna yabalikubonaizinga nti baki bonna basiraamu abamanyi gyali atabaraka wataala kati gokuvayo n'obujjamu oba okoza ezambi mazambi amanene kale ab'ebitiibwa kigambo takfiiri kiyita ku nnimi zaffe naye la takofu allah yagamba nti wala takofu malaisa laka bihi ilimu toyogera ku musiraamu muno nti yakaafi oli mukafiiri malaisa laka bihi ilimu kujjaku ngaokakasa nti akoze ekimujjamu kuki mubusiraamu oba avuddeyo nalangirira nti minaliyo mukuvola olero nze sikyali muhammadi nkuse peter naye ebbanga lyamalanga akoze aseeredde banna ebyokulayo tulina bingi ne fi ahdi nabi mulembe gomubaka muhammad saaw salam byalabikanga obasaba okumanya nti nabo baali bantu ngaffe
Binance bize baguwangamu era nabbi n'abagolola nebagamba nti otambudde mubikola bwoki muli mugombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba yafuna okukendeya ku ddiini nabba necklace ya munne naye Allah tabaraka wataala tebamukasaako nti muki timukafi yakola ensobi era n'afuna haddi oba ekibonerezo ekyokuba nti yakoze eki abbye necklace swahaba omulala ayitibwa Maiz byakulabirako birungi nnyo abantu okuba nga basomera babitegeere Maiz bun Malik oyo yali swahaba ate nga ali mubaswahaba abanene swahaba oyo yafuna obutendeevu mu ddiini mu imaani n'agwa mu zambi eryobwenzi nagenda ombaka Muhammad salam namugamba nti ya rasulallah zanaitu nakoze eki nayenze zanaitu nabi salam yamusanga ali masjidi wa aradu anhu nabi naye fulanga atamulabi tayagala uli ekigambo kyamugamba alaba kinene sajja addaatya yewaako obujulizi nti yayenze gyendi namugamba nti ya rasula zanait nakiddamu emirundi naye ekyogera ogusooka ogwokubiri ogwokusatu namugamba nti owaayi abika junun Maiz obadde kyomutwe obudde eddalu kyoyogero nagamba nti ya rasulallah ntegeera bulungi wabula nagudde muki nagudde mu nsobi nayenze akyogera swahaba kigamba nabi salama nabi kyava alabanga omusajja tatebenkedde nakyo n'atuma ewaabwe kimugenda mubulizeeko ewaabwe musajja abiki jinuna alina kukwatira okugwa ku ddalu ebiseera ebimu ayinza okuba akyogera naye nga lashoholiya akyogedde teziriiko bamugamba nti oyo alisinga n'okutegeera ewaffe nabi sa salama nagamba nti idhhabu bihi mumutwale muwe haddiye bamuwa haddiye naye swahaba omu aba amwogerako nawulira ngaalinga amutama nabi namugamba nti tonyigira musajja oyo musajja atukudde maaso ga tabaraka wataala era ekiraga nti yasigala musiraamu yafa musiraamu era nga swahaba falamma maata rajul yamala okufuna haddi naafa annabi sa salama qaama wasalla alaihi nabi yayimirira namusalira omusajja oyo tiyagana kumusalira kuba yayenze nabamukuye yakolaki babeeranga bamuwa haddiye nabbi namusalira kadhalika walo ne swahaba byokulabirako bino birungi walo ne swahaba fi ahdi nabi sa salama kana sharibu lkhamru yashrabu lkhamru yali anywa nnyo omwenge ngaagunywa omuntu ogutali gumu ate nga buli wagunywa yalina ekirala kyakolanga yukariru ala nafsihi yewaako obujulizi buli wagunywa akolanga Maiz naye wa nabi sa salama namugamba nti ya rasulallah sharabtu lkhamru nanywedde omuki omwenge nakikola ogusooka bano bamuwa haddiye naddamu nanywa kadhalika nakumayi wa nabi sa salama nti nakoze eki nanywedde omwenge nanywedde omwenge okutuusa baswahaba abamu ebagamba nti omusajja naye atizatandisa okuba nga azagira muki mubbiri omunamubaka Muhammad sa salama yabagamba omusajja mumuleke fainahu yuhibu llaha wa rasulu mazima ddala ayagala nnyo allah n'omuki n'omubaka we amakunaga tewali kimukaka kujja kwewa kubbiri gyendi okujjao kaimaani kakola atya kayina musa abaddu abakkiriza bannaani baganda bange bakwano baffe mwenna bakwano ba sheekh bakwano ba mama kurthum tubere nga ekigambo kyokukakwaza bannaffe tukiteera ddala wala nga tukiyita ku nnimi zaffe kuba ebbanga n'omukakwaza ojja kwesanga nga gwamusoose mu buki gwamusoose mu bukafiri kiri mu mazambi amanene almuhlika agazikiriza mwadamu gayiza n'omujja musiraamu gwakakwaza muno noba ate nga gwakozeeki gwamusoose okuba nti okuluma obusiraamu soosi ate baraka wataala atugase n'ebigambo ebyo biibinira atugase nabyo namwe nabibuliza biibinira yanzizanye obusomo bwaffe ogubajja mulungi nnyo ensangi zina abantu basanga bibogera abantu bagera nnyo bannabwe obala kuba n'ebyokukola bitono nolaba oli nga alebula ebigambo byatamanyi ku mitwe namaggulu abantu bavumanyi bannabwe obukafiri butufu nga olwokuba nti akoze ensobi oba tasadde ti omukafiri nendoza babadde batuuliza bakiize nti byonna fe tulina balungamya kubajjukiza ye allah yakafuwaza omuntu so sigwe mwebali nnyo okubeera nga mbadde mutugoberera tusinkane ku lwokutaano olujja assalamu alaikum warahmatullah.